Ebibiina okubadde Center for Domestic Violence Protection, Uganda Women Parliamentary Association n'ebirala be beetabye mu kaweefube w'okulwanyisa okukabasanya abakyala mu bifo bye bakolera ssaako n'okuziyiza obutabanguko bw'omu maka era nga bano basabye buli gwe kikwatako okwegatta ku mugendo. Tuyina omulamwa gwe tugenda okutambulirako era omulamwa guno nga gugamba nti mu kifo gy'okolera okozeewo ki oba mukozeewo ki okulaba nti abakyala baweebwa ekitiibwa, tebaweebulwa, tebatulugunyizibwa. Buli omu alina eddembe okukolera mu kifo nga tatulugunyizibwa, takabasanyizibwa era tatigaatigibwa. Tulina okukolera wamu ng'abannansi, ng'abannayuganda ate era ng'abantu abalina obuvunaanyizibwa okukuba omulanga ku bannayuganda bonna ate era n'ensi yonna nti tulina okugaana okukabasanya n'okutigaatiga abakyala kyabulabe ate era kyabulumi. Omubaka omukyala wa disitulikiti y'e Kasese Winfred Kizza ategeezezza nti ebikolwa by'okukabasanya abakyala oba abaana ab'obuwala bibalemesa okukola emirimu gyabwe obulungi, sinakindi okulekulira emirimu egyo nga n'abaana ab'obuwala bangi ebyokusoma baabivaako lwabikolwa nga bino. Tukimanyi bulungi nnyo nti omukyala bw'otamukwata bulungi naddala bw'omuzza mubiri ebyokumutigatiga n'okukabasanya bimumalamu ekitiibwa. Ekitiibwa kye bwe kiba kikendedde, omukyala tayinza kukola nga bwe yalikoze. Abaana bafa bali mu masomero, bwe mubaza mu ebyo bibaka wansi, enkola zaabwe mu kilaasi tezibeera nga bwe zandibadde. N'abakyala bali ku mirimu, enkola zaabwe teziyinza kuba nga bwe zalibadde. Bano era basabye gavumenti okwanguyiriza okuyisa etteeka lya Marriage and Divorce Bill likendezeeko ku butabanguko bw'omu maka kuba bwe buviirako eddembe ly'abakyala okulinnyirirwa. Tusaba gavumenti okuyisa amateeka agatannaba kuyisibwa ng'etteeka erikwata eriyamba abafumbo abasazeewo okwawukana okulaba nti baawukana mirembe nga tebeetuusizaako bulabe. Etteeka eryo lyetuyita Marriage and Divorce Bill. The Succession Amendment Bill, the Employment Act Amendment Bill, and the Legal Aid Bill. Byonna tusaba nti gavumenti etuyambe okuyisa amateeka ago nti bw'eneegayisa kijja tuyambako kukwata ku nsonga zino mu bulambulukufu. Alipoota ya poliisi ey'omwaka oguwedde eraga nti okukabasanya abaana ab'obuwala kweyongedde mu ggwanga bw'ogerageranya n'omwaka gwa 2017 era nga bannayuganda balina kwatira wamu okukomya omuze guno naddala mu bifo we bakolera. Sam Lanifa, KTV, Amalindirire.